Nga mbitata. Italo nyo tulimuna ku yawa nafu kufirwa. Oba okufa. Kugamba Abaafudde wevali. Na abalamu tuchaba ina na yena vyo tuchasaba Allah. Abenga abasumula tulabeo baba badde nguru. Kwa bali mburu mbu amanyi. Abaafudde kuchisoko tulambule muko. Ingeje akabenje kanudikatu sewa. Wesinza kumanya kwa sabade motoka yawe nabadde nze nginze TZ je nabadde nkoledde gulo naye nafunye message nga bakagwa bwe bati ne banonya mu simu yawe mu simu eze za kubiddo olina nkubira ngamba bano bamanya abe simu eno nti bafunye akabenje ne bu video batani ku busindika wabadde manager wa Nduga Nenduga bebasobodde okutuuka ku buddo obwo okubataasa kuba ndoza bo baade babavaako emabega. Kale ne bambuulira buli kimu nga bwe kibadde ne nkiwulira mu kavidiyo ne nyongera okufollowinga buli kimu nga bwe kibadde kijja kutambulako. Okulanga ntuuseeko wano e Mulago ne nsanga ng'ate bamaze okutwala omulambo gwa Lady Grace bamuggyewo n'abalala Abaafudde babatutte. Naye nga kirabika bano bakya Alimpa ambulance mututte bamuchechinge okuguru kuno kuba kwa kutuse ne mu kifo balumizibwa betegereze obulumi buliridda waki kikyagize olwo muganda walaga fire iyo omulala naye abaddasi bakiveera gye tugenda okukolera kuba gye tuba tukoledde oyo ye gwe gubadde omulimu gwe oyo ye akataago bakajjemu afunye obuzibu ne bakajjamu kubanga kataago kade kafudde bagamba ugwe gayingidde mu musaayi bamaze okumulongoosa ye waali wano e Mulago. Nlaga fire alumizibwa mu mbirizi kuba ye yabadde wakati ekyamuyambye nti obutafuna mbale yabadde wakati ndoza bano bwe bafuuse ebbaga abalala abafunye obuzibu naye abalala bonna bali ku bitanda. Nlaga fire alinga mutabani wange oba mu muganda wange abadde yeyita askari wa farm ne ku Facebook abamumanyi bamunoonyerezaako bamumanyi. Laga fayo yo yabadde akwasaganya emirimu gyange n'egya Alimpa manager wa Alimpa okuva we yavaawo laga fayo naddawo nga yamukwasaganyizaako ku bintu byonna. Alimpa essaawa zino bamututte mu ddwaliro ki oba bamwongeddeyo wa bagambye bamututte mu ddwaliro oba sitegedde ddwaliro bamututte kukuba ambulance ze baadde balina Sente ze basonda ne mutwala kati aba famire ye be bamanyi wa gye bamututte. Bano ba doctor abagambye basooka bamutwale bamukebere. Ndowooza nga waliwo ekyetaagisa omukebera wano nga tukiriwo. Kati saawa zino bbiru z'eddwaliro ani azikwasaganya? Kati za kwekwasaganya. Mpuliddeko ndi Mama Fina yasasudde wano Sente. Ne gundi ani waliwo omuyimbi omulala ani Fina Masanyalaze naye yasasuddeyo akakadde. Naye gye nfundikiridde ate bano eddwaliro kyetaaga Sente bagamba Sente tebazirabako. Ze basonze simanyi oba zirazeewa kubanga bano bagamba nti ate tebalina Sente. Abaliwona ba famire ab'oluganda n'abamuliko bagamba Sente teziriiwo ate abasawo basaba Sente. Kati ne mbuuza ze basonze miliyoni oba ebbiri ze mpuliddeko zirazeewa. Sikitegeera. Ani gwe badde baziwadde? Obwedda bagamba baziwa Nduga kati Nduga ndoza y'amanyi ani gwe baziwadde. Oba yeegwazi wano nyo bo obwedda bagamba ziwandu gempuliddeko. Kati tewaliyo omuntu yenna yazzeeko n'agamba bana abakulirawo ma tugeze babaddewo Bafina Masanyalaze babaddewo nga nze sinnabaawo babaddewo ne Sindi abaddewo babaddewo wano emisana mu kavuyo ako akangi mu budde obwo babaddewo okulanga badduukirira naye simanyi kati kiddako kuba nze njaga kuva wano ngenda ate Lady Grace gye bagenda omuziika. Okay, baka kagamba at least akalaga okusaasira keri famire ya Lady Grace wamu n'okukungulwa katwalisa wamu. Nsaasira famire eyo kubanga Lady Grace abadde alabirira maama we yabadde omusaale ku maama we bambi ng'akasente kakola kalabirira abaana be ne maama we naye kibi nnyo era maama ali mu nnaku nnyo ku lw'ekyo mpuliddeko ate mpozi ono ugundi walaga fire jeje walaga fire bamubikidde bamubikidde nti abaana bo bagudde ku accident bafudde naye afudde jeje walaga fire omuyambi wa gundi wa Alimpa naye afudde kati
byebikyali awo accident yereese obuzibu buli ensonga eno. Bitono nnyo ko byo tuliko byo badde omanyi ku Red Grace ngwe nga mumuyimbi era nga Red Grace kye mumanyiko. Red Grace nze mu kumuvumbula namusanga namusangako gye bayita ng'ovudde bayita hanerabide ova emiti yanabaddawowa tawuni kyeddako eyo weyongereyo ng'ovudde emiti yana mubende kye mumanyiko nti namusanga emubende nga tannafulumya luyimba layira ne musanga nga ayina kampuni gy'akolamu zino ze abo abatambulira ku bbaasi abo abawala bwe batyo naye nga ayina talenti ye ne nga ali ku lubalaza akaaba kye njijukira ne mubuuza Red Grace nga simumanyi nti ye Red Grace mubuuza maama kiki muwala kiki waakyo okaaba naŋŋamba nti ono maneja tutabuse kati awusamanya ebyali bagatta ne maneja we baali batambula oba kyali ki oba yali boyfriend oba ki ne mugamba mutabuse ti ate kiki waakyo oli wabweru naŋŋamba nti ansibidde ebweru aŋŋaanya okwebaka ne mukwata ne mugaa agenda osule mu bawala abawala bange baddansa benkola ki bentambula nabo n'asula awo mu baddansa kati baddansa enkeera ne baŋŋamba nti papa omanyi nti ono omuwala gwe watuwadde ayina talenti konza ate ayina talenti ne baŋŋamba ayimba bulungi konza ayimba bulungi nti tuba tuli mu motoka ne tumugaa kale katumutwale ng'ayina obuyimba bwe bw'ayimba naye nga tetumanyi kikyali kati bwe tuba tugira n'ajjayo CD ye n'agiteeka mu motoka yange nirukulya ng'omuwala ayimba bulungi ne mubuuza gwani ani ono ayimba naŋŋamba nze nnyimba ne muga gwayimba gwani naŋŋamba nange ntandika butandisi naye nnyinayo obuyimba bwange ne nayimbye n'oyo omuvubuka eyayimba empiso oloke aizonti yali akayimba empiso ne muga yayimba empiso yaluwa naŋŋamba tomumanyi ono omuvubuka kenzo gwe yasibye ndowooza ebiseera ebyo waliwo entalo zaaki za kenzo ne mugamba ng'ayimba bulungi naye osobola omunfunira ne mbafuna babiri naŋŋamba nti nsobola okumunoonya alebera mukono n'amunoonya n'amufuna ne tutandika okukwatagana nabo kati ne mpromoting oluyimba lwa layira nga buli wenteeka oluyimba lwange baaluyitanga firimusita nga wenteeka n'olwaki eyo yonna mu byalo paka wenajja kubukedde nekolebwa vidiyo olwo bafunyeyo waliwo maneja gwe baali bafunye awo abakoledde vidiyo abagasse ne tubampa vidiyo ne njiteeka ku Bukedde TV neekuba buli wamu kuba buli mukozi gwe nakolanga naye nga mugamba abo baana bange bakoleki awe twatandikira okukwatagana naizonti wamu nairayira kakati ate ntabwe neeva mu bulonki bwabwe baali balina okugabana ne baawukana bwe baayawukana ono nadda walala n'ono nadda wala ngenda okuwulira nga aizonti aze muyigoozi ewalutaaya ngenda okuwulira nga n'ono aze ewaani ewaayiga kakati ebiseera bino abadde nga ayimba yekka buli omu ayimba yekka mu bulamu bwe obw'oku nsi kyekyo kye mumanyiiko nti bw'abadde ayimba yekka n'akwatagana ne ragafaya n'asobola nga omuwa ku bulimu okusobola okubeera nga afuna ekyokulya okulabirira famire ye kakati ne batambulanga n'ani n'ono ani olusuku lwa seminti kati awe wafunyidde obuzibu nga bali bonna kyovola nti omuntu ayeebuuza nti ate Red Grace yajja atya akwatagane nabo babadde baagatta omulimu wakati waabwe. Yeah, that's it.